sisobola kukikola ekyo ndi mulungi nnyo mu bantu era kyemmanyi abakikola ekyo balabe bange kubanga ekibaluma kyemmanyi kiri ekyo kwe kubanga buli wempita bagamba mutabani wa muzeeyi Katongole omugagga yoyo kati oba weewakana kampita omwana Bizimaana jangu wano n'abakyala Mike takulimba n'abakyala kansooke ntuule n'abakyala Mike mubbi yanziba ku 13 zange namwe 13 zange z'okugula ekikomando n'agenda nazo n'agaano zinsasula owulira kati Mike byonna bye yeewakana Mike teyewakana Mike oli mubbi byoyogera obitegeera bulungi nakubba ki Mike tojukira we wanzi wangu nsanze mukakomera wali mukayumba kapito ke yansibiramu n'enkwa 13 zange n'ogenda nazo z'okugula ekikomando n'otazireta sokoleke ng'okuyamba kubi n'abakyala nze amazima simubbangako yantuma n'aŋŋamba mugulira akakomando n'ekyokunywa yampa 13 amazima gennyini saamubba saakuddiza 3 zo Mike sente zo wazimpa naye singa saakusanga mukubo n'enkuleegalega matayi tewandimpadde sente ezo n'abakyala amazima muyina obuzibu bunene mu abakulembeze kuba kati ono ekimusumbuwa Luganda ekinnuma kiri ekyo nti ye gwe mbadde nnyina okuggulako omusango bwe yansanga yankwata amataayi teyalinda namunnyonnyola nankwata amataayi agadde okunkuba neerwanyeeko era ne mugamba sente zo ziizo eyazijja ne mu nsawo nga mulimu 10,000 ezo kati nakubbawa n'abakyalo laba uyu Mike n'umujura yaba ari mu Rwanda ubaraba aramufunze kera kuko mu Rwanda ntabwo ashaka ibintu byo kwiba wabajura ntabwo babashakiraho kimwe uba baramufunze yaraboreye no muri gereza yaribagiranye wowe uri mubbi wewe bakakwica kuko uri umujura abange ate tunakutuuka yeeyo owulidde muvubuka ekyo tekitegeeza nti yakubba sente bw'aba yazikuddiza eyakubba yeyo azitwala n'abulira ddala ne bw'aba yazikuddiza nze ndowooza ekyo tukitegeerekese bulungi ne Mike ekirala mbadde nkusaba busabi wengeri gy'oli mwana wa mugagga oswaza ekyalo kino wamavubuvubuka ekyo nkiwulidde bulungi kati ndowooza omusango guweddewo gendayo ku mirimu gyo oddemu okola emirimu gyo nkwebazaako ekintu kimu nti ensonga zo wazireese mu baakakiiko kati genda ku mirimu gyo byoze ngenda bimaliriza bulungi kale neyazaana abakyala kale naye Mike oli mubbi tujja kuddamu muleke n'abakyala oyo ekimutawaanya kubanga tamanyi Luganda naye obiwulidde saagala tuddeyo eyo omwana nyinyonnyodde bulungi naawe sayidi yo nenjiwuliriza bulungi ekiriwo kiri nti Mike nkusaba ekintu kimu lekeraawo okukola ebintu ebiswaza bazadde bo erinnya lya kitaawo oyo omusajja kuva dda kuno wampisa muntu mulamu tayisaamu bantu maaso tolimusanga mu ntalo musajja mukozi kubanga ebintu ebizimbe ebisinga kuno obunene bibye amalwaliro gage buli kimu ye musajja gwe tulijulizaako ensonga naye ddala lwaki ogenda okola ebintu ebiswaza wano ku kyalo ddala tofunamu kwebulya n'ogaana ekitange muswaza funa emirimu emirala ogiri okola gikufuula bize nze ndowooza okwenjera kuno yambuka kkirirawo okyesinga buwala obuwala obwo bwogoba nabwo tebujja kubeera naawe nga tolina sente olunaku dolukabe naye mukama Katonda ono gwe tusinza era tasobola tuvaamu kyenda tujja kumala tusavaivinge tomanya ndowooza tugendeko wakati era ndowooza tugende ku kibanda ku kibanda olinamu ku sente jjukira batubanjayo kozi ku kibanda ate batubanjayo kati oba olinamu nga tugenda ate sininamu ate nze omumanya mba sirinamu eri obundaba mba sirinamu kati awo simanyi tugende ku kasaawe kasaawe era wabbowa kasaawe eyo saagalayo tuukayo bandigenze kasaawe atumanyira nnyo nyini abakiga bannange mwamuyombamu tubadde tutuyomba abakiga bwe batyo njagala tumurageko ekisobola ku kasavi katumanyira nnyo savi atuyisiza amaaso n'asitwala ng'abantu balayisi tumurageko abaye muyomba bikyati ati tuyomba omukiga yenna ne waba tayomba bo baba balikodingira waggulu oloboozi gayitamu bati abakiga obuzibu bwe tulina tunoonya nyumba yakupangisa tunoonya nyumba okiraba ati obutanaziba aleke kutumanyira kati mutubule oba mulinawo mumanye ennyumba yakupangisa
awo tuse ku muntu omutuufu. Ennyumba tuyina. Oyina ennyumba meka? Ennyumba ninanga 7 8. Kati ngaza meka. Ennyumba? Mumwagaliza sente meka? Twetaga ennyumba ya mitwalo nga 5 nsasuleko emyezi 2 gye mitwalo 10. Kati awo Savia ajja kutuyisaamu nnyo amaaso tunoonye ennyumba ye10 tumulageko. Etano nawe abeere nga tutuyisaamu amaaso tuli ba rais wama tunoonya ya 10. Sheba. Naya tolujiro gule ne yetampita. Sheba. Olugenda balugule ne lwakitanze guli. Gwe Sheba. Nze gulira nnyingiro lyokumalirize. Tokansasula lenti niyo izo gamba nti nsulirawo bwerere. Naye alimba. Sheba nawe. Sheba. Nawe nkoye. Muntu abeerawo nga tabalirira munne kyokka nsasula lenti. Yanyima ekisumuluzo ky'ennyumba n'ekya geeti n'ekyenyima. Muntu akutulugunya nga gwe atategeera. Gwe Sheba. Nawe Sheba. Naawe olimba. Tobalirira banno. Yako yakaki. Olinga agamba nti oli mwana muto nti wano wabwera otidde obagenda kulirawo. Okoyeza koyeza oba gyolaze nza akutumyeyo. Segwa nkoyeza. Kati omuveve ngaki. Naye mbadde njagala kuwummula munene olemera mu ndaba otyo ng'enzo ganze sitegeera. Obwaye nkugambye nina byenkola. Mbadde ndi mu kwekolako. Malize okwekolako nzije nkugulire nze ngende gye ndaga okusinga okuddayo maama obadde oyagala nzije nkugulire nzireyo. Malize okwekolako ndyoke ngende ng'ekkubo lyerimu. Sheba. Okwekolako kwe kumbezaano okumala eddakiika ezo zonna ebweru. Watandika ddi n'okumpa amateeko obadde oyagala nsooke nkugulire maama. Ng'olwonzunga ki nkwebaza ki? Sheba, lwaki kale singa wampa ekisumuluzo kya geeti n'embeera nga lwakiri nina obuyinza ku geeti nga nsobola okweggulira ne nakyo wakinyima. Nkuwa ekisumuluzo kya geeti wamazeyo renti wange. Wammalayo. Olinga agamba nti nsulirawo bwerere kyogamba sikusasula sikuwa sente. Ennyuma ye10 ogenda ogenda zijjawo. Nze ndi topi nja kutopingako ate nze topi omukazi abeera ne sente z'ekikazi nze nja ziteekako. Golooza sikumanyi. Oli ogenda kwefumula wano emyezi 3 olunamala otandike kukaba nga otalina sente. Njateekako naye Savia alekera okutuyisaamu amaaso. Omukazi awo tiwali buzibu tugende mu maaso wabanga bwayogedde. Naye kati ndaba mukyamuse nnyo. Muyinamu kasente k'ababuloka. Ffe tulina sente tuli bakiga. Kati mwagarameka. Ffe tulina sente. Mitwalo 2 gyokka just. Namwe ate kati awo mufuuse babbi. Baweeyo omutwalo gubamala ono 5 nono 3 mitwalo mwagala ate kutuba gwe tubagambe tuna bloka tateesa oba toyagala ng'ogenda namwe bwe muba temwagala mujja kugenda tujja fe abakiga twegayirira titukwata mememe tezaza mojo gwe nkulabiddewo toli mwangu gwe bwe temwagala mutwalo kyoba okatosonga mukazi wange bwe bamuganya emitwalo tugende wegatosaaga tosobola kugoba sente tusaaga kati mwinga mutu sajisa omuntu awo tegulina buzibu tuvudde tunyizenyiza kaseera katunyizenyiziza ate naffe tutukanira namwe mutwe dwefura tugenda bawasanyo tugenda bawesanyo kati mukole bwe muti muleeta omutwalo bawe omutwalo buli muntu atwale 5 ate mbawa sente zange mukyala tubageza ne batuwefuulira batumanyi abaganda mbamanyi ffe twalinya pokopoko tujja kuba pokopokera tetwefuula tetulina buzibu tuli bantu ba mazima nnyo tugenda bwe baleke bawoze ngo balina amazima bwe baleke gwe munaaba nga timutuwadde ennyumba ate nituddamu okubanoonya timutulaba tujja kubasalako ezo enviri zeringa esamba y'enjaga tukozesa mazima tukozesa mazima singa mulese n'ebintu ate tubirete mwatulaze mwalize n'ebintu wakati nyumba weziri nimugasa nimututangana kati mwebase mukyala wange mwangu maama ndowooza sente zo nzikuddize olowooza sente mmeka ezo zonangira mbu nkuwa sente zo ozogera ne mu bantu ne bawulira mbu sente ndowooza nzikwate nzikuddize ogende gy'olaga kuba saakuyita ati yotegeeza okugamba olinga yampa kakadde nga ne sente tonnazimalayo omukwasa omuntu ekisumuzo inasooka malayo lenti wa myezi egi
esatu siraba lwaki watomba ojakira kati watya konkonye bwenti nga zendeese bwoba zoolese ngaawo kiŋŋambira otuukira ku nsonga naye olimba shiba otulugunya nnyo ate nkutulugunya ki nkutulugunyiza nkukubye era we mba nkuyisa bitambula onviire bwe kiba nga kikunyigiriza nnyo omuntu olina sasula myezi egi bw'ona omalayo emyezi 3 ngenda kukwata ekisumuluzo kya gate n'ekyenyumba mbikuwe naye oba tonnaba mmalayo mukwano ebyekisumuluzo byesonyiwe mukwano saakuyita gye wali gwe wannoonya kati olina okugendera amateeka gange gonna saagala ate onjakiremu shiba nkoye vaayo mpitewo ngene mpummulemu okoye nze akukoyeza oba gy'ogenze nze nkutumyeyo nze akukoyeza yingira ogende sigaddeewo njagala obeerewo nga tovaawo nnokusangawo naye njagala akabalaza kano konna okalongooserongooseeko ne mu nnyumba ndese nga si watereevu bulungi n'obuliri si bwaze ndowooza olongoose ennyumba ng'omukyala bw'abeera omuyonjo ndowooza onfuna naye shiba kyogamba bulijjo ngeno olongoosa akabalaza ako ng'omaze kundagira era bulijjo nkalongoosa n'ennyumba n'engirongoosa gwe tolina nakyokola naye kati ondagira nga agamba nti bulijjo era gwe omala okundagira osiimuula ebbalaza siina kyenkola watandise ddi okulaba ne byesitakola kyogambe ebbanga lyempangisizaawo newange gwe wali onkolera ennyumba engeri gyewazisangamu nga nnyonjo gwe wali ogisiimuula olyoka oŋŋambe nti siina kyenkola mbadde manyize mbadde ngisiimuulanga nga mwendi nga tonnaba kujja kati gwe gy'emirimu gyo gy'olina okukola olina ekirala ky'olina okukola okugwa waka wamazeeyo renti byonna olina obbikola paka okutuukiriza omuntu omupangisa nga bw'abeera byonna olina obbikola obituukiriza nyumba wagirongoosaanga nze siriiwo kati nkugambye ogirongoose beerako nekyokola yingira ndowooza ompulidde esimu yafuna usigala awedde ate nno toyogera bingi nze ngoba shiba baayi akasatiro basatira